Yes, cool PROJOURN media atemwa tu ekiri wali emakerere kavule kukitebe ekyekibiina ekya National Unity Platform atemwa tu nsasage njerere oluvannyuma te olwa Bobi Wine okulangirira nti ate abatala bamuviye oba giyite the people's president leero lwagenda okugiraga saidi zaawo era nasuubiza abantu bonna abaagala batuukewo nga basobole kubanga nabo beerabira ku eyo filimu efuuse ensonga mu nsi yonna nga n'essaawa zino erimu Oscars Awards. Wabaddeyo abayimbi ab'enjawulo omubadde King Saha kutadde n'abalala naye ekitukute omubabiro ye poliisi n'amagye ate nabyo babiyiye mu bungi olwo nga bitandise okwata abantu ab'enjawulo naddala ab'ekibiina kino ekya NUP era mu katambi kano ndowoozo olaba abaana we babayoola kutadde n'okuba ng'ate abamu bababuzaawo mwaka akamotoka aka Probox ako abalimu abasajja tebali muleeya ne weebuuza nti omuntu ajewa edembe lye munsi ye tuwendowoza yo wanoku PROJOURN media.